kakati nzo kwogerako namwe bannayuganda bannange ku mbeera eri mu ggwanga. Njagala ombuulire omusomesa abadde tafuna miliyoni ng'afuna mitwalo 3 kubanga leka mbabuulire future ya buli muntu gw'olaba eri mu musomesa kubanga ye muntu akujja mu nursery era that's why I respect them so much. Okubeera doctor, okubeera lawyer, okubeera pilot, it's a teacher. Kakati njagala nkubuuze ebbanga abasomesa bamaze tebagula amasomero newankubadde corona waali, do you expect omusomesa abadde afuna emitwalo 3 okudda ku ssomero okusomesa ng'asobola okutula wali ssaawa zino asiika chips atereka omutwalo? Twogeramu bwogezi, omanyi mulina omuze bw'oyogera ku mazima nga bakunona. Njogeramu bwogezi tukubaganye ku birowoozo era nga munnayuganda kubanga ndi muzadde ama parent era mpeerera. Tutuuka ewaka si wange wokka oba mu Uganda at large nosanga abaana nga bali ku TV balaba bintu bya buseegu. Tubajjeko TV kati kubanga obudde bwonna they at home fe tuli bazadde tukola tuvaawo ewaka. Ompuliriza, abaana balaba ebintu ebyo. Abaana batandise n'okwebaka ne bannyina lwakuba tebalina byakukola. Tolowooza nti buli omu yenna agenda ku affordinga ssente ezigenda okubanga omwana ali ku coaching. Ekisooka tetukola. Abakola weebali n'abatakola weebali. Saasira abaana abali ku muziga ennyumba 4 zitudde mu kifo kimu. Ompuliriza, bazadde bawe bakera ku makya bagende bayiye obwana babuleka waka abakulukuluko waliwo ebivubuka waliwo ebisajja ebikulu. Bannange, where are we going? What is going on? Nze I'm requesting as a Ugandan batekewo measures and we learn to live with corona. Abaana badde ku ssomero. Bintu bingi bye tuli mu kulaba ebitasobola na kuyimirira n'oloopa oba ebigenda mu maaso kubanga era tebajja kuwuliriza. No one is going to listen to you. Lwaki bazima tebavaayo bekivunaanyizibwako ab'ebyenjigiriza ne batendeka abantu okubeera n'obulwadde than okubanga abaana baffe bali mu kufuna mbuto banaye babeeko kye batukolera. Abaana abato kati batandise okwekiisinga. Abasomesa bano bakola omulimu gw'amaanyi kubanga be bazadde abasookerwako. Abaana bali mu kwonoonekera waka to the point esemberayo ddala. Omanyi bw'osaba oba n'oyogera ku mazima they take you wrong. Toteekeddwa kwogera naye ng'amazima gali nti nze njogedde ng'omuzadde. When I find kids at home nga bali ku poning oyo balaba kubanga ama TVs galaga ebintu by'obuseegu mwenna mukimanyi ama TV agamu era okwekiisinga omwana wa baby tiyandibadde ebyo ng'abiraba. Abali mu buliri muno busoopu bwammwe ebintu ng'abaana abamu bandi betibabiraba naye obutabiraba balina kubeera ku ssomero. Bannange muteekewo measures enkakali abaana badde mu masomero. Nze nkugambye omusomesa abadde afuna emitwalo 4 ali mu kyalo essaawa zino bukyanga abeera mu kyalo yakakuba amataffaali ettanuulu nga 12 kati atunda amataffaali ge mazima n'omugamba otya nti akomewo mu ssomero akolere emitwalo 4 newankubadde era kituyigiriza okukola but we have to put in measures. Bannange bekikwatako ab'ebyobuyigirize mutuyigirize oba mututendeke bwe tuyinza okukola abaana tusobole okubeerawo nga corona waali nga abaana basoma naye our kids bonoonese. Uganda at large eyonoonese naye ebyo byo tebyogerwako. Please, we are begging. Abasomesa basobola okwandolinga abaana and we are not sure right now tina abasomesa bamu bagenda kudda mu masomero abamu tebagenda kudda because bayiza okukozesa emikono than okulinda emisaala abamu gye babamma kubanga bali ku payroll bo abakimanyi nti sure win sente bagenda zifuna naye saasiro wa private awatali government abaana basigadde wakanti rent wabwerere nedda tubuuza bubuuza era twogeddeko bogezi banaye temunnona njogedde ng'omuzadde because I'm a parent ate empeerera kati akakiiko akandibadde ku ssomero tukatadde waka mutunnyonnyole tukoze tutya what next.